Omulundi ogusokedde ddala mu myaka 10 abatereka ssente n'ekitabu ky'abakozi ekya Nssf bagenda kuweebwa amagoba ku nsimbi ze baterese agali wansi w'ebitundu 10 ku buli 10. Kino kivudde ku nsimbi ebitundu 25 ku buli 10 abatereka ne Nssf batandika okuweebwa ku ntandikwa y'omwaka oguwedde oluvannyuma lw'okukyusa mu tteeka erifuga ekitongole ky'ekitabu ky'abakozi erya Midterm Access. Olwaleero Minisita Mbezo Wagunaguli mu ofiisi y'ebyensimbi Henry Musasi alangiridde ebitundu 9 n'obutundutundu 6 mu 5 ku buli 10 nga ze zigenda okuweebwa amakozi ng'amagoba ku nsimbi ze batereka n'ekitabu. NSSF board, management, and staff once again for delivering on your promise to grow the value of the members' savings. Zino ziso kuva ku bitundu 12 ku buli 10 ebyaweebwa bammemba omwaka oguwedde nga ssenkulu w'ekitabu ky'abakozi Richard Byalugaba ayogedde ku mbeera yaviiriddeko omuwendo guno okusalika. Olutalo lwa Ukraine bwe lwajja n'ensi endala eza the developed countries in the US and Europe. Nizongeza interest rates kati abazungu abali batadde sente zaabwe mu katale aka East Africa katugambe Kenya ne Uganda wano. Nebanguwa okuggyawo sente zaabwe ne bazizaayo ewaabwe ne baziinvestinga mu byebayita bonds ezeewaabwe. Wabula ekitabu kyeyongedde okukulira ku bitundu 9 ku buli 10 era Byalugaba atubulidde ku bibayambye okutuuka ku kino. Bonds zaffe zetwali tukuze Tanzania, Kenya, ne wone Uganda, interest yagenda wakulu. Sente w'ekibiina ekigatta abakozi ekya Notu, Asha Wilson Yowere, asibye Nssf okusesera ku bintu ebiyamba, bamufuna mpola. But we also wanted to go lower and see the houses that will actually benefit that lower worker. Byalugaba mu kumwanukula akasiza nti kino kijja kusoboka singa bammemba abatereka banaba beeyongedde obungi. Bammemba be Nssf beeyongedde obungi okutuuka ku kakadde kamu mu 3. Byalugaba kyagamba nti singa etteeka eryassibwako pulezidenti omukono litandika okukola kyakubayamba okwongera ku muwendo gw'abammemba. Kubanga abantu abasinga liriteeka ekkadde libadde ligamba nti oba onootereka mu Nssf kampuni yeeteeka okwanga erina abantu 5 abagikolera oba okweyongera waggulu. Naye nga lineteeka kati ligamba ne bw'oba n'omuntu omu osobola okutereka mu Nssf. Ekyokubiri bw'oba oneekolera jange olina ka kampuni ko obanga olina ebyokola ng'omuntu oyinza okujja mu Nssf n'ogulawo akawunti. Ssentebe w'olukiiko olufuzi olwa Nssf Peter Kimbowa alambuludde ku nteekateeka ze balina okulaba nga bongera ku nkulaakulana y'ekitabu ky'abakozi bongere okukiganyulwamu. Being conversant as a board to ask probing questions around the investment and the strategy around technology. Ye minister w'ekikula ky'abantu Betty Amongi alajanidde abatereka ne Nssf okutta ku bigere nga bajja ensimbi basobole okufunamu ekiwera mu biseera byabwe eby'obukadde. So as much as the law enacted permits you to withdraw your money mid-term, I am still pleading with you that try every other option and it should be the last option for you to come for mid-term access. Bilias Kafuluma, yakusakidde gulino.